Ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'omunaana omwaka guno, Minisita w'ebyenjigiriza Janet Kataha Museveni yatongoza enteekateeka eyatuumwa Digital Agenda Strategy egendereddwamu okwanguyiza abayizi mu by'ensoma wamu n'abasomesa nga bakozesa ebyuma bikalimagezi. It is therefore gratifying to note that the sector has not merely observed the global technological advancements from the sidelines, but has moved swiftly to develop a framework and strategy to prepare us for the digital era. We are therefore hopeful that this will indeed lead to a transformation of our education delivery. Kino abasinga bakitwala nga Minisitule bwekkiriza abaana okukozesa amasimu mu masomero. Olwaleero evuddeyo okutangaza ku nteekateeka eno. Minisitule tewangalukusa nti abayizi babeere n'amasimu oba tablets, smartphones oba tablets mu masomero. Okusinzira ku mwogezi wa Minisitule w'ebyenjigiriza Dennis Mujimba, enteekateeka eno ekyali mu kwekennenyezebwa. It's highly consultative with several stakeholders. Some of these stakeholders are various ministries, departments and agencies of government, but you also have non-state actors like the parents, you have the private school institution leaders. Ng'emaliriziddwa yakulaba nga bateekawo engeri abayizi n'abasomesa gye banaakozesa mu tekinologiya nga tebakoseddwa. Tukyali mu process oba tetunamaliriza okuwandiika bino ebiragiro standards and guidelines amasomero gaffe ge galina okukozesa nga gakozesa zino digital tools ne technologies. Era bakuteekayo ebigobererwa mu masomero ng'abayizi bakozesa tekinologiya ono. Kye tuyise standards and guidelines ng'abayizi baffe n'abasomesa bakozesa ono tekinologiya gye tuyise digital education tools. Ekirala, amasomero gonna galina okuteekayo kye bayise computer laboratory facilities oba okubateerawo kompyuta mwe balina okukolera okunoonyereza kwabwe. Mu labs zino ojasanga mu desktop computers oba laptops. Ate yo laptop buli muyizi ayinza okuyingira mu lab eyo bomba mu kibiina n'agikozesa. Mu kino amasomero gakulungamya ddi n'ani alina okukozesa kompyuta mu budde obwo. Director of Studies oba omusomesa yenna alina obuvunaanyizibwa okulaba nti bakola rota oba schedule. Abayizi tebalina kubeera mu computer lab kiseera kyonna, naye muyinza okubeera ne rotations. Omukulu w'essomero alina okuba nga yalina obuvunaanyizibwa obwenkomeredde ku mutimbagano gw'essomero. Abasomesa n'abayizi mu masomero gaffe tetwagala nti ezo points ze bayingirira mu sisitimu zaffe zibeere n'obukosefu ng'abatujju waliwo abatujju abayita mu byuma bya kalimagezi abasobola kwonoona oyo bwino. Okusinzira ku Minisitule, enkola eno bagigezesezza mu masomero agawerera ddala 10 n'amatendekero aga waggulu, kale nga bakakafu nti okunoonyereza nga kuwedde yakugasa abaana b'eggwanga. Susan Nanyanzi, agafeeyo ku Spark TV.